olwaleero olukiiko lwa kampa olukulu lubadde lulina okufuna lipoota erambika ku nsaasaanya y'ensimbi ezigenda okuzimba enguudo mu Kampala ne kalonda yenna ali mu ndagaano ezaakolebwa ne kampani ezigenda okuzimba enguudo zino. Gavumenti yewola ensimbi akasekamu nga zigenda kuzimba enguudo mu Kampala nga kakika k'ekikugu kaabalirira obuwumbi 15 ku buli kilomita egenda okuzimbibwa. Obuwumbi 40 zaakulirira abagenda kukosebwa oluguudo ekyaviirako olukiiko olukulu olwa KCCA okusaba endagaano n'ensaasaanya y'ensimbi ssaako n'ebikwata ku nguudo zino. Olukiiko olw'ekikugu lwalagirwa okuleeta lipoota ku nsaasaanya y'ensimbi era olwaleero omumyuka wa ssenkulu w'ekibuga David Luyimbazi alika lipoota gy'aliridde ab'olukiiko luno kyokka Abakiise ne bagikubamu ebituli nga bagamba nti erimu ebirumira. This translates to $4.6 million per kilometer for a dual carriage road. That's about $17 billion. Our dual carriage road is costing about $10.8 billion. We have received so many measurements, reports written by the road mayor. Olukiiko olutadde Luyimbazi ku nninga abawe endagaano kubawera kampuni ezigenda okuzimba enguudo mu Kampala kyokka Luyimbazi akombye Kw’erima. The way I disclose and share the information that I come across in the course of my discharge of the duties I'm contracted to do is also limited. That's why I need to seek guidance. People are dying of floods and water, and you're here telling us absolute nonsense and trash. Wana ab'olukiiko basizza kimu ng'enkuyege alipoota ya Luyimbazi egobwe era ne balagira ab'olukiiko lw'ekikugu okudda ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi guno nga ku mulundi guno bagaana ssenkulu wa KCCA Dosi Kisaka alabikeko n'abantu abaweebwa endagaano okuzimba enguudo era bano balagiddwa okujja n'endagaano zaabwe. Ebintu bimulemye nnyini okunnyonnyola atwetedde bukatuuni bw'enguudo ng'atulaga enguudo tububuuza luno mwalukozeewa lugera kubeera tasobola binnyonnyola kumpi bye twamugoba eri byakomezaawo naera tusazeewo ne tubimugobya ne tumugamba abizeeyo twagala contract twagala kutegeera baani be baawa contract. Tisinga contract bazireese ku table tusobola okulaba ti lwaki oluguudo lwaki kino bakikola bwekiri lwaki kino ssente nnyingi kati twagala kabwejumbira nnyini accounting officer wa KCCA executive director ajja tuwulire atunyonyole kubanga ono bimuyinze twamusabye contract ayina gy'aleese ali mu guest worker. Lord Meya w'ekibuga Kampala Salongo Erias Lukwago agamba nti akakiiko k'ekikugu balungi nnyo mu kususuuta nga baagala okunyaga ensimbi kyokka bwe kituuka mu kukola emirimu olwo ne bakulaga dibenga lye. Ne bajja ne balaga ebifaananyi ebirungi balaga junction z'obenkulunga ezigenda okubeeza omulembe ne bakamba tugenda kuzimba kunnamwayo olwo mugenda kulaba ng'emmotoka ziyita kuli misinde nga lutwala emmotoka 3 luleeta 3 ne bamalirako obuwumbi 93 kilomita ziri 8 buli kilomita ne balawo akawumbi 11 tugenda kuteekako amataala ag'omulembe obutaala buli kuli bwaka bwe butibuzima era akakubo kafunda bweka. Meya we Makindye ali Kasirye Nganda mu Lyannyama mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire lwatuuzizza olwaleero asabye abakulembeze ku ddala ly'ebyobufuzi mu kibuga Kampala obutamala budde mu kunenengana na ludda lwa kikugu wabula baluleke lukolere bannakampala enguudo nga bwe lwateekateeka. Essaawa zino ku kigambo nguudo ez'omu Kampala tisaana munkaayana tusaana kwegatta ng'abakulembeze ne tumala okukolera abantu ne tugamba naye mwabba kino nga bwe baakoze ku ambyulensi. Ambulance twalina kufuna bbiri tebakaayanya ate lisawulidde yakaayana bamaze tuweemu ne tutandika okugamba twagala accountability ne ku nguudo we tuba tukola. Eno City Hall yeekulira olukiiko lwa Kampala lwonna abo bonna bameya bali under this tusiba tukola order paper bajje bawe submission zaabo baneeno atuziza lukiiko kubuzabuza bannayuganda oyo naye tugatandika omunoonyereza kwani gwakulira kubanga twafuna information nga olwo bameya abamu be bali asende ne tekiniko ogezaako okubuzabuza bannayuganda. Mu bitabo bya ssaabalizi wa gavumenti azaalaga ebitongole bya gavumenti bingi bidibudde ensimbi ezikola emirimu okuva ku ezo ezimanyiddwa wabula ate nga bekutuuka mu kukola emirimu ne bakulaga dibenga lye. Richard Mwanje, BBS Terefayina, Ageesigika.